Abayimbi nga be balina akayimba akatambula mu Uganda omwaka guno akamanyikiddwa nga Salare, nga bano bamanyikiddwa nga Bayuga Boys, bwe babadde bakola interview wali ku Sanyuka TV baayogedde ne bategeeza nti Daddy Andre yabagoba mu studio ye bwatyo nga yagala bayimbi bali established. Era nga bano baali tebannaba kubeera nga basetolinze oba nga bakoze ku linnya music industry, bafoosinga obstacles nyingi nga bagezaako okubeerawo mu music industry. Era nga bano ku Sanyuka TV baalaze obwennyamivu eri producer amanyikiddwa nga Daddy Andre, onono nga muyimbi ate era muwandiisi. Oluvannyuma lw'okubagoba mu studio ye emyaka ebiri egiyise emabega, era nga bano bategeezezza nti mu myaka gyabwe nga batandika butandisi baagendako mu studio ya Daddy Andre ne batuula, wabula ono yabalagira okugifuluma mu bwangu n'engatto zaabwe n'azikwata n'azisuula wabweru. Era nga bano baayongera okutegeeza nti ekintu kino kyatuukawo emyaka ebiri emabega, Daddy Andre yabagoba mu studio ye nga ayagala bayimbi bali established nga Spice Diana, nti akaseera bwe kamala okuyitawo baakomawo mu studio ya Daddy Andre. Oluvannyuma ne bategeezebwa nti tebajja kukola luyimba lwonna lujja kutunda, obulamu bwabwe bwonna bwe balimala nga bayimba ne style ya music gye bayimba. Era nga bano basanyufu nnyo okulabika nti ebigambo ebyo byonnabyonna tebaabiwuliriza, era nga n'abo byogera bafubye okubapruvinga nti baali bakyamu kubanga hiti zo bazikubye mu ggwanga erya Uganda. Nyongera okukujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lweteekayo vidiyo endala. Musibe bulungi, mwelaba.